Hei, yabona uganda manya nedobozi William Nyende nabadde mbasuubiza okubaleetera yo ka vidiyo akanyonyola omugo gwa bishop waki gubeera n'omukonda bwe guti ekigambo bakiyita kulungamya gulungame katugambe eno ndiga eno tefaanana ndiga naye munaikye nina kyengenda okukozesa katugambe eno ndiga agirungamya akola bw'ati olaba bwagisika oba agikola bw'ati kugamba n'agitereeza mu kkubo gwe mugaso gw'omukonda guno tubisanga mu luyimba 277 olugamba otukulembere musumba waffe tukwetaaga bulijjo otugalamize mu ddundiro lyo ery'omuddo omuto watugula n'omusaayi gwo otukuume mu kabi watugula n'omusaayi gwo otukuume mu kabi kino ekyokusatu n'ekigamba ajja gye ndi bwe wagamba bw'otyo simugobera bweru okomyewo emitima gyaffe otunaaze mu bibi kwegamba abaana be bajja mu kkanisa tabagobera bweru akomyawo emitima gyabwe n'abanaaza mu bibi naye kaakati ono ate yeesibye kuliyimba mbuyimuka ojja eri yesu tebakuba oliyimba luyimuka ojja eri yesu ate mbu kaakati ensonga lwaki abagobera ebweru kwegamba naye bimusobyeko bulala binsobedde bimusobyeko mu ngeri enzibu y'okunnyonnyola naye ndowooza ebyokulungamya byatategeera kyava tategeera muggo makulu gaagwo kati kamba kwira oluyimba olwo mu nkuba eya jazz 277.